Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Savugidewa. Ani gwe bakutenani. Aya. Ngasula amaze okukalira munywanyi. Era nga yingidde bulungi nnyo mu kidala kino gye yabadde ateekeddwa ashe okuyingira. Nange nno nabakanye n'omugenyi. Era nga omugenyi mulindwa mu maka gano. Nga ye muko amuza Sebunya. Saako n'abamuwerekeddeko ku ssaawa 6 ez'omutuntu abayingiddewo. Wakati mu bunkenke kugatta n'okukuumibwa ng'omuko amuza Sebunya saako ne kalabalabaawe ayawukanyekoko mu nnyambala ey'enjawulo okwabadde ekkanzu enjeru saako ekkooti erimu olumasamasa nga ya kika kya green oba giyite ey'ekiragala newankubadde nga amuza Sebunya yakyusizzaako emirundi egyaweze mu 3 ngamba okukyusa engoye okira ku banne abamuwerekeddeko abadde basoba mu 10. Bakira bino byonna bigenda mu maaso ng'abakungu okuva mu Bwakabaka bw'Emmengo ow'ekitiibwa Jabbi Walusimbi maama wa Buganda n'Abagereka n'abalala bangi nga bataka mu kifo kino era wano ku ssaawa 9 ez'akawungeezi ab'omunju lya Rwema n'Amakula abadde bwe bati bazze okubuuza ku bagenyi ba Rwema bano saako n'abako nga mu bano omwagidde ne maneja wa Rwema n'Amakula Kayemba nga yatulaze nga ye muko omukulu mu lujja luno. Ukwata muzindalo namwe mulamuke ku bagenyi abo. Salamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Musibi mutema ne basebo. Tusibye bulungi banyabo. Embuza njagadde tekereza obudde. Ne banyabo. Era nnyo banyabo. Mukirika amakubo. Ekubo tuliyiseemu alhamdulillahi rabbil alamin. Ebiralo n'obisanga wammwe kabira. Era alina kyagamba waali gye muli eyo. Sebo taata waali. Babuuzeeko. Era kaabatuukeko. Twangwe. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sobala abasebo. Kale bannaffe. Sobala abanyabo. Kale basebo. Mukulika amakubo. Tugayise bulungi mwebalo twaniriza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusanyisobala abasebo. Kale banyabo. Tusanyisobala abanyabo. Eradde basebo. Eradde nnyo banyabo. Musibyetanne basebo. Tusibe bulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusanyisobala abasebo. Kale banyabo. Tusanyisobala abanyabo. Musibe bitanno basebo. Nsiba alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanyisobala abasebo. Kale basebo. Sanyisobala abanyabo. Kale basebo. Mukulike amakubo. Kale basebo. Epimeemu mukulu si yakwepimamu ne hamuza obwedda ayenyenyenya nga balala bazze wabo nga teyenyenye. Aya. Nga tetuddanenya abagenyi bazze ku mukolo guno nandiki okunenya basula oba yadde kakalamu okuba ku mukolo guno akageriwe kali nti naweebwa obuvunaanyizibwa okuba mu gavumenti y'omunywanyi Edrisa Kezo Musuuza eyalabuniga munywanyi nakoze 2 nakoze ogenda ku mukolo okunyumirwa saako nokulopera abayimbi bwatu abeyiye ku mukolo guno eno nno ye lisiti y'abayimbi abeyiye ng'abawendule ku mukolo guno okujja okunyumirwa mubana okulopera omuyimbi wa Erin Nabatovu Aneti Nandujja Molini Nantube musajja wa Chris Evans Kawensi owuddala banywanyi bo abatandika luno nena lwalabuniga aba B2C Johnny Black Dr. Jose Chameleone wamagwe n'abalala bangi era akabakira buli afuna ekinyegenyege ng'akwatade ku muzindalo n'afuna n'amanyi agayimbira abantu Kujitato mwagalwa era batwala abagenyi ngorala balungerade era batwala abagenyi kalolwala era balungi mwetale era batwala abagenyi yemanga botera kala mumulo yakabizo mura gatira yagana gazara kuza isalio mwana yagana gazara kuza isalio mwana nizuza
Aya. Chris Evans Kawesi olwavudde ku muzindaalo okukuba abantu omubali sabo presidenti wa Balavuniga Eddie Kenzo nyongera kulopera musajja wa Evans ono nti teyakubye mubali kufiira ku bantu wabula yasigaddemu ko ne kutuwanyi okwogera kwoko naffe atubulire n'ategeeza ati ali nawe mu mutima shadde yabaddeyo Simba mwe nambala musizaako nze musajja wammwe era wammwe wa bulijjo Chris Evans Kawesi. Omukolo ogusanze otya? Omukolo gubadde mulungi nnyo. Rema alaze nti nno omuntu w'abantu olaba abantu bazze bangi nnyo ne betubadde tutasuubira Uganda bonna weebuli wano kwegamba. Kale Rema tusurprisinze nnyo. Gavumenti y'Abalavuniga togiriddemu olukwe yakulayo wetonda n'okwetoola nasoose kuweereza bubaka bwetonda kubanga munaye Kenzo ayinza okukusangirawo n'akukuba akayondo olwedde waakawona n'akwongeramu obuyondo obulala so nasoose kuweereza bubaka obwetonda nti munaye ngenze ku mukolo naye omutima guli wamu naawe lwansonga ne Rema mwannyinaze sirina kyakukola naye nga nnuma wamu ne Kenzo. Gavumenti togiviiriddemu ddala okyaliyo? Nina okubeerawo kuba tulina okukumaakuma Kenzo. Omuntu bw'otomukumaakuma ayinza okwetukira awo ssebo. Yogera gyoyogera olinga nti olina essubi nawe ojja mu maaso awo jagala naye kankuleyo omukolo. Guno omukolo nga bwe guwedde mulinde omukolo ogw'amaanyi ogugenda okubaawo ogugenda kumenya emiti. Tukyagera mu maaso awo wakati awo enkuba n'etandika okufudemba ku ssaawa nga 9 zennyini enkuba etandise okufudemba mpola mpola mpaka essaawa 10 ng'enkuba ekyafudemba. Wano wetwategeeredde ddala nti mbutuufu enjogera y'omuntu esobola okukyusa buli kimu ne kikyuka ne bwe kibanga kibadde tekisobola kukyuka kubanga mwana muwala Rema yagenze n'ayogera kwegamba mbutuufu ng'enjogera gy'ayogera yali tesobola butatengula Dr. Hamza okubeera mpozi ng'agwa mu mukwano olw'ensonga nti yayogedde mbutuufu n'ayogera mbutuufu nange nempulira nga mbutuufu ekinyegenyege kinkutte naye ng'ate n'ebbuba linnumiramu kubanga oba oli awo ebintu bino yandibadde oba abigamba ffe naye nga Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jajage wakitiibwa Katikkiro yawummula Mulanya mulise mwogerere nsanze n'okulabako maama Namasole nzaani munange webali kunjagala maama n'abagereko omulungi neyanzanyo neyanzeege webali kunjagala mukwano gwange gwe simanyi obwedda gwe nninda bw'omala bano awo n'asekawo ku lwekyo mukwano gwange wangi bebi muwe n'ennywanto lwate bwegwo tewali banna laava ekyali mukakyenda ng'ennyuma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Webali kukkiriza n'ojjako ewaffe taata wange neyanzanyo neyanzanyo. Amina mukwano.